Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda gwegukubira nze ne guntujja omukwano leero. Njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka wange. Abagambye guno omukolo temugulabangako, era mugenda kulaba ekyenjawulo. Bamaziwa kwata abazingaalo kano. N'obudde obulungi okusinziira ku mbeera ebaddengawo, naye leero enkuba tetonye, kirabika eyasabye yasabye bulungi. Nzirako okwebaza abo bonna abatuyambyeko mu mbeera eno, okusooka abazadde, emikwano na buli omu atuyambye nze ne mukyala wange okufuuka ensonga olwaleero. Mbeebaza, mwebalire nnyo, mwebalire ddala. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Abekyanyaka temuliiyo. Kuba Katonda wange muwanya ekitiibwa era mwebaza olw'olunaku luno. Neebaza buli omu alina kyakutte n'atuwa ne tusobola okubeera olunaku luno bwe luti. Neneebaza nnyo bazadde bange n'abazadde abanzaalira omwami nti mwebale nnyo, mwebalire ddala, n'emikwano gyaffe mwenna mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala, na buli omu Mukama amuddizeewo amuwe omukisa. Abange, mutunuulire abagole nnyo kubanga be batuleese. Tubatunuulire, tubategereze, bazza kuba abagole bano. Ah. Oho. DJ singa otwalako. Kale. Abanga amutuuza, amutuuliza ddala, amutuuzizza, amutuuzizza, amumaze. Ah. Omulabye. Mu bagenyi ab'enjawulo ababeera beetabye ku mbaga eno, ku mbaga bwezi temulondebwamu abantu ab'enjawulo aboogera eri abagole, nga muno mwe mubeera abazadde n'emikwano gyabwe. Bakozesa omukisa guno okubawaayo obugambo bwe baba beesigamako nga bali mu maka gaabwe. Buwulire nze naawe tujja kufunamu. Njagala mwanange Ziwa oyagala ennyo Sharon. Sharon, njagala obeere muwulize. Mukama abampeera omukisa. Naye njagala obbabuulirira ebigambo bye ndowooza nti mubyetaaga okubiwulira olunaku lwa leero. Omuntu yenna abagamba nti obufumbo buzibu, obufumbo bwangu nnyo, kubanga obufumbo babuzimbira ku kwagala. Nze ne mukyala wange bwe tuzaala muwala waffe n'okutuusa leero tuli ffenna, kubanga twagalana, era omukwano gwaffe twakamala emyaka egisoba mu 30, naye buli lunaku guba mupya. Baana bange, mwagalane. Ziwa mutabani wange Ziwa, omuntu yenna bw'ajjanga okukubuulira ekigambo ku Sharon, mugambe ekigambo eki nti lindako Sharon amale okubeerawo obitubuulire babiri. Mwebale kunkuliza omwana omuwala akomezaawo essanyu lya Ziwa. Ssebo, bassebo ne bannyabo, abaana baffe abo bulijjo Ziwa tumuyita Wasswa, naye bwagira n'ambuuza, "Taata, ompita Wasswa, ate Wasswa mpuuya linnya lya balongo. Omulongo owookubiri yalagawa? Yafa yali kato, yali nakato." Ekyokumuddamu nembeera nga nkyakisirikidde. Mwana wange Ziwa, oyo ye Nakato gw'ombuuza bulijjo. Ziwa muntu ayagala abantu. Nga tukyasoma nga tumanyi okwenyiiza, nga tunyiiga ono nanyiza oli, naye Ziwa takuuma busungu. Ate bw'oba omunyiizizza nga ggwe mutuufu, addayo n'akirowoozaako. Bw'aba yayadde omukyamu nayeenenya. Kati Sharon, nga obulamu bwammwe bugenda mu maaso, gwe kyoba akakodyo kenkuwa ku Ziwa, gwe mubuulire mazima, ne bwe kiba kimunyiiza mubuulire mazima, ajja kunyiiga naye takuuma busungu. Mukwano gwe kyalaba Delta TV, ngenda kuba nga nkutuusako omwami n'omukyala Baziwa. Bannaye bano abaana beeyagala. Ii maama bansonyiwa, ngenda kuba nga nnyingira mu budde bwabwe. Ii maama, laba lava eri wano. Kati Tweyagala. Mweyagala mweka mweka. Ate twagala bireke. Banaye mugamba mutya Baziwa? Tuli. Kamunyumye. Nawe webale kunyirira, Sharita. Webale kudesigninga mwami wo. Anti mwagala nnyo. Engoye yamulondera amasuti gano? Nze namulondera. Nange nze nalonda gawuni. Bituufu. Wagenda Twagenda ffenna, buli kimu tubadde tukikola babiri anyway. Bambi, naye muli fitting, mutambulira wamu, omuntu oyinza ogamba muli balongo. Ekitiibwa kya Mukama. Amiina. Tunuulira omwami wo, olowooza ki buli lwomutunuulira? Mugambe kati byomulowooleza nga bw'omukwatako, mugambe nkulowooleza bwe nti, nkulowooleza bwe nti. Nkulowooleza obulamu obulungi obujja mu maaso, obujjudde obugagga na buli kimu, buli mikisa gyonna etuukiriza, buli kimu tugenda kukifuna. Kakasa. Mulowooleze, mulowooleze, naye kati ali Ono ye nze mulowooleza buli kirungi ekiri ku nsi, ekirungi ekiri ku nsi. Lowooleza. Oh, wait, ng'ovudde ku ekyo, Mukama yamumpanga kirabo bwe kiri, yamumpanga kirabo. Mukazi mulungi ate antegeera. Akumanyi. Antegeera. Mwesootinga. Antegeera. Mwemanyi. Antegeera. Mwana gwe bale kutegeera. Kutegeera. Kutegeera, muwe hug, muwe hug. Hug eyo twagala ng'erimu akaama. Mukuba akaama, mukuba akaama. Thank you so much. Nawe mukube equalizer. Mwenna mwegambye obwama, tetuwulidde, wamma gwe obiwulidde. Kakati ani asinga okwagala munne? Nze. Nga mwetegese nnyo, kanziremu 1 2 3 enter. Ani asinga okwagala munne? Kati tugenda kumaliriza ogusala empaka. Eh? Tulabe ani ayita mu kamyufu. Ani asinga okwagala munne? Hug iyo, hug iyo, bambi kwagalana. Naye bale Biki ebibakuumye nga muli wamu ne mutuuka n'okukola embaga ate mu ssanyu eringi? Bugumiikiriza, kuba n'obugumiikiriza n'okwagalana. Alina empisa ennungi ate nga agumiikiriza nnyo. Buli kintu ekijjawo asooka kirowooleza n'alyoka atakinga action yonna. Mu mbeera yonna ebeerezze, asooka n'atuula n'alowooza, then n'alyoka agenda mu maaso, takipapira. Nga tomala gasalawo, osooka kuweeyinga. Eh, ate oyinza okutomera. Kimutuukiddeko eyo era ajja n'asooka oba nankubira esimu namuza, "Chris, waliwo kino, tukikoze tutya?" Bwe mba nga nsobola okuyambamu ne mugamba, bwe kiba tekisoboka era ne mugamba ekyo kite. Era ate bwagamba nti nomukite n'okola otya? Ne tukirowoozaako, simala gakita, naye tukiteesaako nsobola okugonjoola ne tuteera mu mirembe gyaffe. Kakati olwo onyiize, akunyiizizza, omutandika otya? Maama labalaavu, omulimu gwa matron bagujja oba matron bataddewo nawaki, omwami agusobola? Emba nyiize, Nyigamu tulabe, nyigamu tulabe. Naye tati era olunaku lwa ssanyu, sobola kunyiiga. Ne bwanyiga asigala mulungi. Maama, omuyisa otya bambi ng'onyiize, ate okunyiga okwo ne kusigala nga kubaleeta wamu? I give him time. Simupapira, kuba bw'omupapira oyinza obutamufunamu kirungi, naye muwa obudde ne tuteesa, ogenda olaba nga bintu bivuddeko nga kiwedde. Kati bwe bakunenyaako, weeyisa otya amaka ne gasobola okugenda mu maaso? Sharita, bwe mba nga ndi mukyamu era neetonda, bwe mba nga sinze mukyamu era mulinda nga akakkanyeemu. Nemuddamu nemugana naye omanyi sweetheart, kiri wannenyeza naye sinze nakikoze bwe kiri. Amaka gonna mu Uganda singa gatambula nga agamu. Kino mukikoledde ebbanga ki nga muli mwenna? Nga ya myaka kati 6. Bwe twatandika nze ndaba tetukyusamu embeera zaffe zeezo. Mulina baby temulina? Tulinayo babebi babiri. Asembayo yenkana atya? Myaka 2 kitundu. Atuuse okuzzaako kyogerako kye. Nedda katumale okuplanningira ababiri, then bwe tumala obbasootinga n'owokusatu ajja kujja. Honeymoon mugenda wa? Ekyo kyama kyange. Wandyagadde bakutwale wa sister tannagamba? Garuga. Wano wanooka. That is my favorite place here in Uganda. But if it's not that, no, ngenda ko Dubai. Oh my God. Abadde nga ali mu kirowoozo. Abadde nga ali mu kirowoozo. Muyimbira akayimba. Nga kakuli ku mutima gwo nga kalimu obubaka bwonna obuli eri omwami wo. Nze ne bwe bambuuza ekikunjagaza mbagamba bwe nesanga kiwulira buwulizi. Bigamba ndi addicted ku gwe ne bwe bakukonjera kale ebigambo nga nkomyawo. Kati leeta akako. DJ sample that tune. Kankatandikire una wakati. Nti kyokka toneefuulira mu mutima gwange n'ogwonoona newaddeyo okukwagala mu ngeri eri ematiza tewekyanga bambi ate nno nkyawa nga nkwata. Haga yiyo, haga yiyo. Nange kale kakati tumaliriza mubeeko be mwebaza. Musitudde abantu balungi, abantu banene, ate nga nammwe munyumye nnyo. Nsaba mubeebaze. Kati tusooke n'omwami. Nze okusooka neebaza bazadde bange, taata ne maama, beebale kunjagala, beebale kumpa budde. Ekisooka bansomesa, kati bakoledde omukolo. Omanyi bwe batabaawo ate naawe tosanyuka. Kati bampadde kye neetaaga, wabula mbasuubiza kimu nti buli kye baŋŋambye ngenda kikola ki kukiteeka ku mutima. Buli bubaka bwe bampadde nja kubussa ku mutima era nja kubutambuliza mu famire yange. Mbasaba bayongere otuwa essaala tuwangaale nga nawe bawangadde. Mukwano nawe baako bebaza nnyabo. Sharon Ziwa, owulira weri bakawa mangu. Sharon Ziwa. Mulidde, mulidde. Sharon Ziwa. Naki? Nalo. Webaze mukwano. Nebaza mami wange ne daddy wange bambereddewo nnyo. Nze okwambala kwonna kwonna byonna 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 babinkuliddeko. Era ne nebaza nnyo sayidi y'omwami wange okutegeka omukolo omulungi. Nja baagala nnyo era sigenda kubaboola. Bakyalanga buli lunaku. Nja baaniriza. Nebaza nnyo n'emikwano gyange, metroni wange, bamaids, baganda bange, my sister Julian, I thank you so much. Mukama akuwa omukisa. Kale mukwano, kati ono sooka omuwe last warning. Omuwe promise kuli kuntu amugambe kati gwe. Ngenda kusalaba. Kati gwe komaze okunkuba empeta. Ngenda kusala, tewali kwekyawa, tugenda kutambula wamu nga Mukama ye mubeezi waffe. Baffe. Baffe. Bagambe ziwa wange. Ziwa Ziwa. Ziwa bako ekyo gamba. Nze era nange ndi wuwe ate naye wange. Tewaliwo sibwa. Kale bambi abagole baffe leka tubaleke, naye tugenda kuba nga tufunako ne ku bazadde baabwe be beebaziza nnyo okuba nga bakoze omukolo omulungi we guti. Balina we batudde bali eri ku high table wafaananye bulungi nnyo. Keki yaabwe eri simple, kugamba omukolo gwabwe guli simple naye guli so nice. Kambanonye ne bazadde baabwe bano tubaleke nga bo bakyeragala ate munaye tubakolere kibalengere. Tovaawo kale bye, nkwagala nnyo. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba.